Musasiza Abatirumu agambibwa okuttira omuyizi ow'essomero lya Hillside Matugga Martin Bukenya olw'okumusanga atwalidde muwala wa Kamulikulu w'abaagalana omwaka guno ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi gw'okubiri akomezeddwawo mu kkooti esookerwako e Matugga. Ono ng'ali ku alimanda mu kkomera Luzira, omulamuzi wa kkooti eno Esther Nahiria amuzizzaayo Luzira okutuuka ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi guno asobole okusomera omusango poliisi bwe n'abanga emaze naye okunoonyereza. Abooluganda lw'omugenzi Bukenya okubadde nnyina balaze obutali bumativu ku ntambula y'omusango guno ng'era bagamba nti esusse okuba ey'akasoobo. Gavumenti yaffe mwenna musitukiremu, nze ndaba ekintu kyange tekinnatambula, ekintu kya Martin kino tekinnatambula nga bwe kyali badde kitambula. Ndaba nga nnyina sinabeera mu mativu bulungi okusinziira bwe ndaba. Obujulizi bwe bansaba bonna mwebuli mu fayiro, ate obujulizi nze bwe naali badde ndaba nga bwe bali badde bwetaagisa obwa mwami Albert ye mwennyini nga yeeyogera nti ye natta mwebuli era babulina babukwatira ku poliisi wennyini e Matugga era poliisi wennyini be babukwata. Omusiro ofuredde bamuleese tumulabye naye era kkooti egamba bakyanoonya bujulizi bwe banoonya okutuuka ekiseera kino ng'omusajja yennyini yeeyogerera nti yatta omuntu. Tina yali ayogerwako mu musango yakwatibwa, omukozi yali ayogerwako mu musango yakwatibwa, kati bujulizi ki bwe banoonya? Lwaki tusaba gavumenti etuyambe omusango guno bagukwateko mangu gusobole okuggwa kubanga ebintu byonna weebiri bye baali badde beetaaga. Tugwongeddeyo tukomewo olunaku bwe luti era ne tukomawo naye tetulina kituufu kyetukola kyetufuna. Tusaba gavumenti bekikwatako bonna kuba omusango ogwo weeguli teguliko nti kiki, twagala obuyambi okutuyamba abakikwatibwako bonna basobole okutuyamba. Maama w'omugenzi kyokka ategeezza nti omuwala yaviirako mutabani we okuttibwa yamusonyiwa. Tina nze ndowooza mwana muto kumwogerako mu nsonga eno. Tina tumuleke asome, akyali mwana muto, kikyamutukako kinene nnyo kubanga yafiirwa mukwano gwe. Balina ebirooto ndowooza byesimanyi, bayinza okuba balina ebirooto, tusome tumale batikkire. Tina tumuleke atuukirize ebirooto bye n'ebya munne nga bwe baali babigoba ndowooza. Ajayi Samuel yakusakidde eggulire lino ku Lake TV Amalinditire.